akawungeza akalungi. Let's go back to business nga bulijjo. Africa Special nange Dean Lugowa Sava okusinzira wano ku kitebe kyaffe kya TMC gano mazima. Olwaleero nja kutwala omukisa ogw'okwongera okwebazaako ku bannaffe mwenna abaatuwerekeddeko okugenda okugalamiza mukadde waffe eyajulukuse mu bulamu bw'ensi eno nti mwenna Mukama abaddizeewo mu ekyo kye mwataddemu so ng'ate era n'okwongera okusabira mukadde waffe oyo Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe n'okumusonyiwako ebyo byonna ebyamusobako. Bwe tuvaayo eyo ngenda kutwala omukisa guno era okwebaza ku bannaffe abakoze omulimu ogw'ettendo ennyo mu kulaba puroguramu eno Africa Special okusinziira mu mawanga gano ag'enjawulo era nga nja kutandikira wano mu ggwanga eryaffe erya Uganda mukola kinene nnyo mu mbeera eno ey'akaweereege nga kaddata kabadde ka bizibu naye ne mufaayo okulaba nga mugoberera puroguramu eno buli lunaku. Nzizeeko baganda baffe abawangaalira mu ggwanga erya Bungereza, that is United Kingdom, saako UAE, United Arab Emirates, mu Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Ras Al Khaimah, Fujairah n'ebitundu ebirala ebyetoolodde oba ebikuŋŋaanira mu mawanga ago aga UAE, saako Qatar, Thailand, China, South Sudan, South America, South Africa, Sweden, Canada, saako n'amawanga amalala mwenna nga bwe mutugoberera nti tubaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Kakati ey'olwaleero ketandike naye nga nnyongera okutegeeza nti etuusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants bakafulu mu kutunda ettaka saako n'amayumba. Abakulu nno bano balina ettaka eririko faamu kuliko olusuku lulamba olw'amatooke lukwata eka 2 namba gwe munnange essaawa zino bw'obanga ebitooke bino bye nalabyeko ebiriko oba olusuku luno lubuzaayo emyezi 3 lubeere nga lussa bw'oba otaddemu ssente z'essaawa zino kubanga jjukira 5 ku 10 ey'ettaka eyo bagitunda miliyoni 12 kati bw'ogula poloti 5 ku 10 ng'erimu olusuku manya nti myezi 6 egiddako ogenda kuba olina emmere gy'osobola okuba ng'oliisa abantu bo kuba lockdown ne bwene bevuddewo era tugenda kusigala nga tukyalina ekizibu ky'emmere olw'ensonga ekonome eri disorganized yonna nga bw'ogiraba. Bw'oba osobodde okubafuna ku bisingawo ku ebyo oyinza okubanoonya ku noti 752 721 763 oba ku noti 393 1093 221 Mwami Tamale George William waali nnyo okubanga akutuusaako ebisingawo ku ebyo. Kyokka nate ne bannaffe abampombo restaurant okusinziira awo eddeira mu Dubai nabo bakyaliwo bulungi nnyo era nga be bakutuusaako puroguramu eno. Omukulu Hassan The Rock yandaze ne ku kifo eggulo n'abantu abakolerawo mukola kyattendo nnyo kubanga kakati puroguramu yaffe ebeera ku lutimbe eggagadde ensi kwetulabira okusinziirawo mu kibuga eddeira okuliraana poliisi ya Neif. Awo nno gwalina omukolo saako naawe ayagala okusinkana abantu nga tugeze mu meeting ez'enjawulo Montreal Hotel awo ku Mpombo Restaurant woyina okugenda bajja kukwaniriza bulungi nnyo era bakoleko bulungi nnyo nga bwe kyetaagisa. Okola booking osobola okubanoonya ku +971 55 883 noti 77. Hassan The Rock waali nnyo okubanga akutuusaako kyetwetaaga. Ekyombo ky'olwaleero nga kimaze okujjula bulungi amafuta katugende bino bye tugenda otunuulira olunaku lwaleero. Ensonga zigenda kubanga zitunuulira katusooke tujjewo buno obwangu. Kooti etaputa ssemateeka oba gye bayita Constitutional Court baali bagitwalira omusango ogw'okunnyonnyola ku nsonga lwaki kooti y'amagye evunaana abantu aba bulijjo oba be tuyita ba civilians nga tebakwatanga ku mmundu tebayingirangako mu bikolwa bya kuzannyisa mmundu bakozesa mmundu naye ne bakwata ne batwala bavunaana ate ne basalira emisango whereby nti even the akulira kooti eno General Guti si lawyer si ki wabula asalira abantu n'abavunaana nga ba bulijjo n'abasentensinga emisango emyaka simanyi 45 simanyi 10 kigenza okwesangibwa ng'abantu bano bavunaanibwa mu bukyamu era kooti evunaana etaputa amateeka oba Constitutional Court ewadde ekiragiro kya nnaku 14 abo bonna abaakwatibwa ne bavunaanibwa kooti eno ey'amagye bateebwe mu bunnambiro n'abo ababadde bali mu kuvunaanibwa emisango gyonna gisazibwemu. Kati nno ndowooza kabe kasinge bannaffe ababadde baakwatibwa bayitibwa ba political prisoners bwe tubadde tuyimba enkya n'eggulo bandiba nga bayimbuddwa mu butongole ne bano abaali baweereddwa beyiro okubeera nga bakyeripootinga okudda eri kooti nsuubira nabo kaakati olwaleero bejjeerezeddwa awatali kuddamu kugambibwako kintu kyonna. Katusabe Mukama Katonda abeere nga asobola okubayamba babe nga
abakulu bano bategeera bulungi nnyo nti ebintu bye bakola tebitambulira mu mateeka. Eyo bwe tuvaayo era kweza ensonga z'ebyobufuzi n'emmundu, poliisi eggulo yatulaze bwekutteyo abantu abalala 2, omu nattibwa kwabo abagambibwa okuba nti oba bateeberezebwa okuba nti be baakuba Gen. Katumba Wamala. Ate ng'emabega era ssabbiiti 2 tulina abantu be twalaba nga bagamba nabo bamu ku bagambibwa bateeberezebwa okuba nti be baakuba Gen. Katumba Wamala amasasi, n'omwana we n'afiiramu ne ddereeva we, then ye n'omukuumi we ne basimattuka. Wano we twagala okubuuliza abakulu bano abali mu byokwerinda, tetuli mu kutaataaganya kunoonyereza kwabwe, naye engeri gye bakwasaganyizaamu ensonga eno ekyalaga amatankane n'ebituli bingi, bali be baatwala ne balimandinga bo baali ku musango ki, ate ne bano be mwakutte nabo baali ku musango ki? Kale bwe kibanga bonna mubateebereza, mutuyambe mutubuulire bino ebintu. Ani atuma abantu bano era bakolera ani? Ekyensi bw'ena ekimanya teri agenda kuddamu kubatunuulira mu kunoonyereza kwammwe, era mujja kuba mukola omulimu buli munnayuganda gwajja okuba nga yeesiimisa. Mutubuulire bubuulizi, ani abatuma era bakolera ani? Andi bwabadde bwangu ki obwo obwaleetesezza okukuba ono amangu amasasi ng'ate mukyalina okunoonyereza okumanya ani atuma abantu bano? Ono ne mumukubirawo mangu n'afiirawo. Kuba nsuubira bw'oba olina emmundu nga ye talina, obadde osobola omukuba amagulu oba emikono n'omusannyalaze obutadduka, then n'osobola okufuna kye weetaaga. Naye ate bw'onoonya nga bw'otta, kiba kitegeeza nti okunoonyereza kwo kugenda kusigala nga kukyali kulegevu, tojja tuuka mangu ku kye weetaaga singa onoobeera ng'ate bw'oteebereza obattira mu ngeri ey'okubanoonyerezaako. Awo ndaba nga ekyaleeseemuuko obulegevu, naye bwe kiba nga ddala abo be mwakutte be batuufu, katusabe Katonda nti tujja tegeera ani abatuma okutugumbula bannayuganda. Eyo bwe tuvaayo katudde ku nsonga eno ekyasinze okuba enkulu. Ndabyeko olwaleero ku kibanja kya omukyalo ono Diana Atwine ng'agamba nti gavumenti eguze ebikozesebwa oba equipments ng'agamba nti gavumenti eguze ebikozesebwa oba equipments eza intensive care unit ze bayite za ICU, omuntu wabeera nga ali mu critical condition takyesobola takyategeera ne bamuteeka eyo mu kasenge okuba nga ali kavalinga, nti baziguze zigenda okugenda mu referral hospital zonna. Kino si kibi, naye obweraliikirivu bw'abannansi buli wano wammanga, era bagamba nti bivudde mu ggwanga lya Isirairi. Bwe gunaatuukira ogw'omunaana bijja kuba byonna biri wano redde, kabe kasinge n'okuba nga bimaze okuteekebwa mu malwaliro gye babyetaaga okuba. Naye ebibuuzo bye bino wammanga, mubiguze ku bajeti yaani? Eno yasondebwa ya ssente za COVID oba ku bajeti ya minisitule y'ebyobulamu? Ekyo twetaaga okuba nga tukitegeera, kubanga wakyaliwo ebibuuzo ku nsimbi ezasondebwa empitirivu bannansi ze baawaayo, ne tubeera nga tetunnaba kutegeera accountability yayo. Buwumbi na buwumbi tetumanyi wa nkozesa gye babukozesaamu. Ekyo ne tukiteeka wali wabbali. Ekyokulala nti tusuubire bino byo tebibbibwe, kuba kakati tetukyalina nnyo bumativu eri gavumenti oba n'abakungu ba gavumenti, kubanga ekintu tukiraba nga kireeteddwa ne tuwunzika nga kibbiddwa, ne tutamanya kyayiseewo okutuuka okubbibwa. Kubanga bwe tubuuza essaawa ya leero emmotoka ezaagulibwa mu COVID zonna ze baatuwa abannansi ze baabagabira, ebitongole bye zaawaayo, pulezidenti yazisaba lwatu ku National TV nga tulaba, ziri luddawo essaawa ya leero, okutuuka okuba nga n'abantu abamu balemererwa okuyambibwa okutwalibwa mu malwaliro oba n'abo abafudde COVID okusobola oba transporting obatuusa ku bifo gye bagenda okuziikibwa. Bino byo temubibbe bitwala mu malwaliro gammwe. Nalaba ku gundi ya mukyala ono Diana Atwine yennyini nga ye akukkuluma agamba nti bakoyo okubayita ababbi. Yes, kituufu, omuze omubi bw'otagukyawa tegukuvaako. Bwe muba muwulira mukoyo okubayita ababbi, mulekeraawo okubba. Ensi tejja bateekako buzibu bwonna. Gw'olaba jjajjaawo bamuyita omubbi kuba talina kiyabba. Kati gwe omwana, obwana oba omuzzukulu, obubbi wabujjawa era mubujjawa okubanga mubbye buli kintu ky'eggwanga kyonna. Mutusaasire. Naffe tetunyumirwa bayita babbi kuba temwalina mizeejo, naye situmanyi wa gye mwagikombooza kugijja. Mwali balungi nga mwakatuuka era ensi neebawa obwesige, naye kye musinza okukola ekikyamu ennyo, mubbye buli kintu kya nsi eno ne mukimalawo.
temukyaswala mwatandika nakubba bya mu nnyumba kati n'ennyumba yonna mugitwaliddeko n'enju yonna mugibbye mugitutte ye gavumenti ennamba teri mukungu wa gavumenti gwe bawa mulimu n'awunzika nga tanyira kyabbye seriously mutuswazizza nnyo Uganda yaffe eswadde nnyo wabweru buli muntu atulaba atulowooza nga babbi nina mukwano gwange omu gwe nabadde njogerako naye ekiro ne nanzijukiza mbu bamaliriza okutryinga bano ababba ssente za gavi fund akyali kuziri ezedda amanyi tukyali mu bubbi obwo bwe bumu naye ng'ate kakati tuli mu kyasa kirala kati bali mu kubba za covid tebakyali kuza gavi so bannaffe bwe muba temwagala kubateekako linnya eryo mutuyambe ekyo mukiveemu era teryajja bakwatako nakubayita mannya ago mabi then ekyo bwe tukimala ne tweyongera ku nsonga enkulu waliwo ebibuuzo ebiri mu maaso ng'abantu babyebuuzaako fayini biri mu bireese mugambye mugenda biteekayo buli kimu kijja kuba bulungi nnyo era mulaze nti muli bulungi nnyo naye ekibuuzo ekirala ekibuuzibwa kye kino nalabye kuba emabega awo mbadde mu bizibu byange ebyokufiirwa naye nendaba ebyagenze mu maaso nti abantu 800 ng'ennyumba ya State House yetegeeza nti baabakuba eddagala 800 people efu fake vaccine kakati ebibuuzo bino bye tugenda okuddamu Uganda efuuliddwa embeera oba ekifo abantu we baleeta ebintu byabwe bitugezeserezaako waliwo omukyala emabega yali mwaka awo 2012 something awo bwe watyo nja kujjukira bulungi omwaka n'agenda mu bitundu by'ebuyukwawo Jinja Kamuli awo n'akuba abantu eddagala baali bamuyita Rainbach ng'avudde mu ggwanga eri Amerika n'akuba alaze nga Samaritan yawunzika akubye abaana b'abandi eddagala abaana abantu abakwata mu 200 ne bafa abamu ne balemala omusango ogwo olw'okuba nti yali muzungu tebaasobola naggumusingisa era yalinnya n'addayo ewaabwe teyavunaanibwa naye nga bannansi baffe baalekebwa battiddwa then eyo bw'ovaayo emabega wano baaleeta eddagala lyali lyakwegemesa ne balikuba abantu baffe abaana baffe ne batandika osusumbuka ensusu ne babiraba okwo kuguni nga bitambula gavumenti nevaayo netugamba eddagala lyabadde kyamu tuzze ku ddagala lya hepatitis B nazo bazze balikubya abantu tumaze tutuuse gavumenti etugambye nti era eddagala lyabadde kyamu musooke muliyimirize kakati tutuuse ku lino erya covid wano ensi yasooka neekaayana negamba nti bannange eddagala lye baleeta eryo kyamu nga n'amawanga amalala gonna e Bulaaya gagaanye okukozesa AstraZeneca eyo twagenza okuwunzika nga the same medicine gye batuleetedde vaccine bali mugikuba abantu baffe kati ate abakulu bavaayo batudde ku TV bulungi nnyo bannyonnyola abantu nti oba babakubye mazzi oba babakubye kiki eddagala lye babakubye kyamu seriously wano wembuuliza ebitongole ebino wammanga ekitongole kya National Drug Authority kikola mulimu ki okubanga tekyasobola kwekennenya kintu kino ekitongole ekivunaanyizibwa ku kulondoola omutindo gw'eddagala erikozesebwa mu ggwanga oba ekya Research Institute ekya Virus Institute kikola mulimu kibaki kyekyasose kwetegereza ddagala lino kuba tewabaddewo rush baali badde basooka ne batumyako doozi ne bagireeta ne bagyekennenya ku lw'abannansi kubanga okutugabira si kyakatala nti tulina okukikozesa kye bakuwadde obuwi si kyakatala nti olina kikozesa ku mpaka oba ku buwaze ffe be baali batatadde ku gun point why was it that our government was enforcing people okutakinga that vaccine naye ng'ate bagimanyi nti si ntuufu kati essaawa zino abantu baffe bali mu kufiira ku speedi ya yiriyiri nga mumala muvaayo nga mututegeeza nti eddagala lye mwakutte kyamu tulowooze nti it is a plan gye mwaleese kubanga wabaddewo okusika omuguwa twabagamba okuva ku luli ekitongole ekivunaanyizibwa ku byobulamu mu nsi yonna nga kikayana ne gavumenti nti tekigenda kutongoza covid ekiseeno National Drug Authority yo nevaayo netutegeeza nti ntuufu kakati bw'eba egamba nti ntuufu tulowooze nti eno plan ya kudikampeininga bino mututegeeze nti bikyamu musobole okuyisaawo bino ebyammwe ebya covid-19 ng'ate nammwe abakungu ba gavumenti muganya okujja okubyegemeseza
mwe muli kudduka genda bweru gye babajjanjabira bannansi mubalese wano bo babakube covid ekisono oba bakozese nino lye mutugamba lye muleese saako ne liri lye mututegeeza nti liri fake kati where shall we go seriously tulagewe watuufu fenna tetulina busobozi bwa kudduka mu ggwanga lyaffe genda bweru ng'abamu bwe tulaba mwepakira mu Aga Khan hospital abalala muli Bungereza gye mugenzi obajjanjabira kuba muli ku musente zaffe ez'omuwi w'omusolo memba wa parliament bamukiriza okugenda okumujjanjabira wonna gy'alaga ku ssente yaffe ey'omuwi w'omusolo naye ate the same member wa parliament n'atasobola kuyimirira kulwanirira ddembe lyaffe nti bannanga amalwaliro gabeeremu eddagala bannange kino kibeere bwe kiti ne bwe kiti seriously mulimba nnyo bannansi baffe mutufuze bubi era mutukulembedde bubi bwe muba temulumirirwa bannansi be mukulembera oba be mukamulamu ssente temugenda sigala mu nsi eno mwekka mugifuge mwekka oba mmwe mwefuge nabagambye gye mukoma okuleka eggwanga ne litabanguka mwe musigala nga muli mu katyabaga mutunuulire engeri obulwadde buno gye bukosezaamu eggwanga era ddala ddala bw'oba otuula neweebuuza obukiiko buno wammanga oba bino ebitongole wammanga bikola mulimu ki ekya National Medical Store kikola mulimu ki National Drug Authority kikola mulimu ki Research Virus Institute kikola mulimu ki lwaki tebiteekinga buvunaanyizibwa kusokola scrutiny etegerekeka ku ddagala lino nga tetunatandika ddi kuba bannansi oba kozesebwa tulina capacity esobola oddigaana I had the president last time ng'ayimiridde ku mukolo gwe yabaddeko ng'atongoza ebintu bya olunaku lw'ebyobulamu oba samiti y'ebyobulamu olukuŋŋaana lwe babadde balimu n'avuma bubi nnyo abakulembeze era n'awagira enkola eyawannakyemaliro ey'okubeera nti oli nasiwa mukange being conservative kiyamba abafirika okuzuukuka yes abafirika twazuukuka dda era abafirika tubaddewo emyaka n'emyaka twaresistinga n'ebyo n'abakulembeze n'obufuzi bw'amatwale twabuwakanya okusinziira ku bajjajjaffe ne bakitaffe naye okujja kwammwe n'okubeerawo kwammwe mu buyinza ate mmwe musinze okudobonkanya eggwanga lyaffe kubanga the same president agamba tunyumirwa nnyo okusabiriza ate ye yakkiriza batuwe eddagala lino as a donation bemwe mwalisabye teri munnansi yawandiikidde ekitongole kyansi yonna nti twagala ddagala tewali ate at the same time muvayo mutugamba nti ate twabakubye fake medicine simanyi vaccine kati ani asiriwazaani seriously musaana mutuule wansi mwe revising akakiiko akateekebwawo akakola ku covid simanyi aka covid tax force president kwe yateekawo kakola mulimu ki era bwe muba mugenda okuwabula president kuba tuwulira buli kaseera atugamba abascientist simanyi abakugu yes fine mwasoma ebyo ffe ne tusoma geography ne history era ne twetegerera mu ntegeera yaffe y'ebyafaayo naye kakati mmwe bino bye mututegerera kuba babataddeko ne ssente empitirivu nnyo naye bino bye mutupulaningira bino bye mulimu kuwabula pulezidenti w'eggwanga seriously ensi yaffe weeraga situmanyi naye njagala okubategeeza nti obulwadde gye bukoma okutufunvubirako kigenda tuviirako okuba nti nammwe bennyini temusobola kufuluma ggwanga kugenda mujja kutuuka ekiseera mubeere nga nammwe muli wano ebyokwekukusa mujja kusobola okwekukusa mugende gye mugenda babajjanjabireyo naye manya bakujjanjaba ate okomawo mu nsi endwadde era okujjako nga munawaŋŋangukire ddala ne mugenda mubeereeyo naye bw'oba omanyi nti bagenda kujjanjaba nga ate bw'okomawo wano mu balwadde wodduka oli musenga vuddemu ngazeemu leero tugenda kugenda wala nnyo twagala tutunuulire ebintu ebyo abakulu bano tubeetaaga okutunyonyola Mr. President tukwagala oveeyo otutangaaze ku nsonga eno eggwanga libadde liwuliriza bulungi nnyo ku issue ya covid tuli mu ggala ate mutandikire no tukubira eddagala efu kati obwesigwa tugenda kubutwalawa era tugenda kubujja kwani mutuyambe mutunyonyole kino kyaze kitya era ono yazza atya okubeera nti alina kapasite eyo ng'ate waliwo ebitongole ebyateekebwawo okuba nti asobola okuba abantu eddagala n'okubajjako ssente ezo zonna kati mwe mujjidde ku ango yakuŋŋanya simanyi mbu omusajja abadde ajjako abantu ssente naye temufuddeeyo mugenda kompasetinga obulamu bw'abannansi bano
bemukubye eddagala eryo lyonna. Emirundi mingi tukubiddwa eddagala eritatukanye na mutindo, tukozesezza eddagala eritatukanye na mutindo, but still abantu era tewali n'omu gwe mwali mukompasetinze. I think this is the right time now tuwawaabireko ku gavumenti etuliyirire. Kuba abantu baffe bakubiddwa eddagala lino mu bintu by'ekisirusiru, tusaana tuwawaabireko ku gavumenti etuliyirire. Ku lwa Katonda n'ensi yange nsaba olunaku lwa leero tufundikirire wano paka ate n'okutuusa olunaku olw'enkya. Ebadde Africa Special nge batuusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants ssaako n'abampombo restaurant okusinziira eddeira mu Dubai. Mukama abampeere amagezi n'okumanya.